Eri lifestyle. Mujebali, nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki. Katugendeko ku nsonga za politics, enaku zino politics atabuse. Politics alabika amize entertainment. Why? Because ba entertainment bali mu politics bangi. So kati politics tetu aswa kumwe wala mwogerako mu bintu by'emiziki bino. Kubanga ba politicians bonna bafuka entertainers bonna bafuka ba politicians. So watch take it, most of them. Mubadenga mbalaba ba budget event si habitat si na abala banji. Tulaba tricks, wadraba movement sezenja ulo. Eno abeno bafe no basa redilwe ba ingileri. Nawe bavayo. Asembi okubanga yogeza abantu bigamba kupimwa. Tube tuchali ku basa tya mivule officially ye chusaba nafe. Aba NUP, NUP everywhere you go NUP. Yabe chusana gama ntacha asura kwa na bo. Olwe mpisa za gama tibavu ma. Baisa mwa abantu amaso na ebya. Tube tuchali ku ogo. Ogwe mbo ugae mwanyi. Ate tukena kugwe mbizo kuwala mpomu gundi. Kakati, Banjo event yavudeo na yeguro na achukira Bobby Wine ya na mpunuza mwebi so bani wangu kwa natuwa bade wonga woyogira ku Bobby Wine popawa baso ukuri okunyama and babade wonga mutufu laba mutufu baba itaba uli kwa wendigua na ye babida bide kwa natuwa bada bandipa jokumala bafimpi popawa bano ilaba libe nyoniza biyabi na maria nsimbi ngawe chini debitero kwa bula bantuziba nsimbi na biyamfuna wena yogira kono mwuku baimbi ya badeni. One day, young man, Bobby was one now, Takuraga of Funinam. Mutabalaga of Funinam, Naga Messi with Muani, Sajamba Gamba. Sakara, Yagama Timu Tangara, Kukubera Mutu Chataman of Funinam, Yafuna, whatever Funa, Katibajo, a soccer of Nangira Bobby Namagama, Tajak Sora Fuga, Bobby Dictator, Bobby Tafayo, Bobby Alemukuti Savana Babani, Bobby Muyaye, Bobby Mufere, Bigabia Baja events, you know. Iyaba davyo geranga byo nabwo kigambo kino akisonga mu Bobby Wine obwachitegera naga manti Bobby Wine yavadda ku mulamwa yali yasoka navumirira bibina ngaga manti wa NRM wa people power FDC people power DPO bila people power ngaganga baga tabuli kibina ye uunya lwaki Bobby yateka we kibina ezo ndoza za budget zange navo naga manti bantu bandi bafude nabamenyawo muba manya bafude naga manti bamara bafude lwaki sibaganda ebe bafa nacho na akiteekawo n'agamba nti eno obukodde obusuka mu bibiri bwagenda okozesa okuba Bobby Wine n'agamba nti Bobby Wine avea bulidensa amazima ndi ali mu kugifeera n'atuga nti Bobby Wine atagetinze kufuna bwalide of opposition kutagetinga sente zebaize nyingi n'okuyanira MPs abangi ye mukulu budget event n'agamba nti ekitufu nti basobola kuwangula Museveni era n'agamba nti ye agenda kufaafaaga nabo ajeo kyama ku kyama owo kitegeera awavudde obutalo nejja kyama nyansi gy'abadde naye n'agamba agenda kufafaga nani ne Bajjo wano botuli ebintu bino ogenda bikatagatta statement za Bajjo gye zigwera zigwera kimu ku sente balumiriza Bobby Wine okubanga afunda sente mu bazungu n'abamerika balumiriza Bobby Wine okubanga asonda sente mana Uganda kwe kaogenda bikatagatta ng'olaba tebamanyi bwe bafuniramu tewala bakuulya sente tewali nnyo kiba kyankalanya wano sente teri kirala nze olaso ata msingi embiri yonna weevudde sente kubanga Bajjo yeekwasa agamba nti bamuvuma ku online yabo naye Bajjo bamuvumidde ebbanga ayina abadde avumanya abantu obwekitegeera so binana byali mukwekweka bwekwesi naye ensonga ya nsimbi tewali kirala kuba ogenda okulya epointi sente zigwera ng'agamba kimu ffetufuniramu wa okitegeera so sente etabudde banobonabona abantu ne basalono zabawe ekintu bakiveemu bagende kukiddako naye kyemanyi struggle yonna oba ino gyemiriramu nga gw'omuntu so Bobby Wine ne bana people power kyekyo kigenda mu maaso okusaidi eyo abataali bakubeera bammwe era mujala nga babavaamu abaali okubeera abamu abakkiriza mu nkyukakyuka n'abakkiriza mu ideology ya people power ne NUP era bajja kubeerawo so that is it kasayi omukulu akyakirimu ne banne kati awo abakkiririza mmwe bali kubanga ne bogamba nti oli mukulumiza Bobby Wine ali mukufera abantu ne gavumenti efera abantu kati ne gyokenze gasi byangu bizibu byewunyisa nze wasomanyo.